ambera wali bigando bigando si eh kati ade yajewe na ngamba yafuna msajira na jewe na ine mulaba ni kati nzenga atesa wandika ndo bamaze myezi kwejiti nga bonda ba simanyi ndo bamyezi ebiro meza sala yanti se konga nebuza kumbulembeze wechitundu nga buza neche mani volunteer ngoli kunna kufuna nga fati bechizi maze mbali na kusaka nemugamba sala ngumishala wali mesonyo ibabanga mutamizi yafuna mushale mwa kufuna abana bo so kana bo kicho ko razibi this what you zim kula munde ne bo gwezo kucha kumasha kana impira masinu aga nkulirwa nti sala ngo ari wanu yetu zo gwezo kutuka ngo ari betera muti kugwe wo nyimba ngo mushale yamuti ni jambi ya gudde wasi we kitana wasi ku kitana badde musajja wa dembe naye mukyala wo yabadde amalako nnyo eddembe mazima abimalako ati yamugobesaawo n'abaana be awaka so wamma mukyala tabadde mutuufu nnyo ogera kutata wangulo ekiggulu abadde ayagala nnyo omukazi ng'omukazi egamba yeefunza buli kimu yamutegeerera mu by'essente mu buli kimu ate nonga mwagala nnyo omukazi agasimanga nnyo baali nnaku ezi satu omukazi n'olwekyo tatawange kiraka kyekyamukusiza nnaku ekitujjeko anviri ku mutwe tukubira nga ffe bammemba tugamba nti kiggulu yetaddemu omuguwa mu bintu eby'ekisirusiru nga bino kiggundu musajja mukulu ayabadde asobola okujja natugamba nga bammemba tuba omukazi alemereddwa oba kino tugeremeddwa bwe tuti tetumuyamba naye ffe tukubira bammemba bannaffe mutusowaza owuli omumemba mulamba nga yetaddemu omuguwa olw'omukazi.